Mannya agange nze Mukiibi Peter. Okola ki? Nkola emirimu gino egy'okufuuyira, egy'okuweesa. Ofuuyira biki? Nfuuyira emirimu gyange gye mba mpeesezza okuva mu byuma, ngiba nga minyirivu bulungi nga bw'olaba wano. Nkola n'emirimu emirala ng'amakeesi g'abaana b'amasomero, amasigiri, era kinnyamba okusprayingako nakano akantu kubanga mba nkukola finishing nga nnungi. Omuntu nesobola okuba nga emusikiriza kubanga agigula n'omutima gumu era ng'enyirira, era buli omu ayagala nnyo ekintu ekinyirira. So nga lwaki nasalawo kubeera nga nkozesa ka spray kano. Omulimu ogwo ogumazeemu bbanga ki? Omulimu gwange guno ngumazeemu emyaka giri 10 n'okusoba. Birungi ki by'ofunyeemu? Birungi byenfunyeemu bingi, kuba nsobola okweyimirizaawo, nsobodde okuba nga nsomesaamu abaana bange, nsobola okulabirirako ne bakadde bange mu kyalo gye bali. Natandika ne ssente ntono nnyo, natandika n'emitwalo gyalinganga 8. Emitwalo egyo 8 mu biseera ebyo amabaati gaali ga bbeeyi ntonoko. Ne ŋŋenda mu byuma ebikadde ne nfunayo amabaati amatonotono, ne ngattagatta ne nzija nga nkula paka ku ssaawa eno ku standard gye ndiko esobola okukola omulimu ogunyirira bwe guti oba n'emirala gye nkola. Bizibu ki, kusoomoozebwa ki? Soomooza kwenfuna buli lunaku, buli weweebaka olwenkeera ne lukya. Ekintu ky'obadde ogula oba emitwalo oba 14, ogenda okuddayo enkeera oyinza osiŋŋaana nga kiri kyeyongeddemu omutwalo mulamba. Bizibu bye nnyinza okuba nga nfunamu ebyo okugula materials. Bubaka ki bw'owa banno? Bubaka bwe mpa bannange abali eyo ebbali, togaananga kutandika na kyonna ky'oba olabye nti nno ekyo kiyinza ovaamu omulamu, kitandikirewo n'amaanyi mangi nnyo. Okolera wa? Buli wamu we bakuyise oba olina ewantu w'otuula specifically? Kati nina woofiisi eyange eri ku Nsambya Road we ntuulira ddala, naye waliwo emirimu nga gyo egy'oku workshop mala ogikolerawo, ate wabaayo gye giba giraze nga nina okugenda nkole finishing asinga, kubanga bananga nkoledde ali ku workshop yange finishing, ate nga bumanyi egendako bulafulafu buki, naye kati wano enkola finishing wange kuva ku site gye baba batutte emirimu gyange, ndaba nze kye kisinga.